Atandise. Tuli eno Kenya. Aze kulambula. Aze kulambula ko. Kutoma to inacho tugamba. Amazi ndoza mugalaba. Ni Maction Falls ye Kenya. Unajita. Pozi leke mburo eriruda. Leke mburo National Park. Elabi sulo tugenda bilaba. Gatuli muzu ate. At the same time. Ozana emulaba. Chifo chonanga we mchilaba. Eri wali abazze nabo ku byabwe naffe tuzze ku byaffe eno Maction Falls ya Entebbe International Airport zoo yino wano Maction Falls ya Entebbe International Airport yino wano amazzi gava eri ngawe mugalaba mangi nnyo twandibadde tubanogerayo ku nnimu ne katolina woyita kunoga nnimu zo zizo zengera ne zigwa muno enimu zo tewali azirya. Tuali azili ya kati. Muna atusonyi wabannaye. Yebio. Amazi gago. Maction Falls. Ya damu. Ya gundi. Ya International Airport. Ya zoo. Yiyo. Buli ya munu. Abadde tajimanyi. Yeyo. Woga guira munga gakutwala. Akutwala ofirao. Ofirao. Yaba tuganyo gasembelera. Yato ina gasembelera. Bazumi ngile muko. Otwe wa good. Una Maction Falls. Ya International Airport ya zoo. Atindo za vyevyo. Soko kasale ndaboba. Owabi wedda vili kodi.